Rashid Ssemuwemba kigambibwa nti yawasa omukazi omukalamoji yali asabiriza ku nguudo za Kampala, wabula bwe yazaala n'amusuulira omwana ono Shamira, kati gwabonyaabonya ng'atuuse n'okukonziba yenna olw'obutalabirirwa bulungi. Era mu luvannyuma lwa myezi ena ng'amaze omuwasa, omukyala yazaala, naye nga wayiseewo emyezi ebiri, n'adduka. Omwana n'amulekawo. Naye ng'omwana yenna anyalusa aweddewo yeetaaga buyambi. Abatuuze abaludde nga bamulaba bagamba nti Rashid akeera kwesiwa magengere, ate ekiro n'akola ogwa Ssekyuliko nga n'olwekyo talina budde bulabirira mwana ono. Nze we mulaba ndabira ddala nga tajja kusobola kuyamba mwana oyo kubanga talina buvunaanyizibwa. Kyokera bagamba nti bangi baamusaba omwana ono bamulabirire, wabula musajja mukulu ono ayogera ng'akobogoka yagana okumubawa. Maze namubasaba ne bagaana. Obuyambi we buli wano waliwo ajja titaliiwo olwaleero buli lunaku ng'etteeka aleeta amata, naye omwami otagawa mwana. Oluvannyuma atulagiridde gye yatutte omwana nga waliwo omukyala eyamumusabye okumulabirira. Kale ye alaga nti ajja kutera lwakuba kale yafunyeemu olusujjasujja n'okuddukanira, ndowooza ebyokunywa bibadde bamuwota ebibadde birungi. Ssentebe w'ekyalo kino Martin Yafuga agamba nti Rashid Ssemuwemba ono alinga aliko ekikyamu ku mutwe gwe. Yamusanga aliyo olubuto ye n'asalawo n'amuwasa. Era mu biseera ebyo bwe yamuwasiza ne yeewaana nti ye w'amaanyi nnyo, yawasiza omukyala nga wa lubuto. Ssemuwemba era atuuse n'okututegeeza nga bw'ayinza okutukuba nti oba omwana afa afe ajja kumuziika naye tasobola kunoonya ssente ng'alina omwana. Ddini Lubowa Sava, NTV Kusawemu.